Region Media tukomyewo n'okolwa leero nga tukwitidde abayimbi abana Uganda bolina otekako amaaso mu 2021. It's a Region Media tula subscribinga 2021 tegwali mwangu na tekubadde mwangu eri abayimbi olw'okubadde tebakyayimba naye 2022 tulowooza nti bagenda kuba bakola ebivulu ng'asobola okufuna akasente n'ayongera mu music we. Don't forget to subscribe to Reason Media. Leo tulese abayimbi abo boyinza tunulire ennyo n'ogamba 2022 bayinza tuwa ekyenjawulo ng'obasabira n'obasabira gw'omwagizi waabwe naye nga tulese abayimbi 10 tugasooka n'omwami Riam Voice. Riam Voice 2021 yabadde muyimbi yali outstanding era nga twalabye n'awards ezimu ng'aziwangula nga ayina n'ennyimba ezimu ezabadde hit mu 2021. Tusuubira nti ne 2022 agenda tuwa ekyenjawulo era tumusabira sala zokka. Finger Region Media tutunuddemu nga tulaba y'omu ku bayimbi be twetaaga otunuulira ennyo mu 2022 abayinza otuwa pieces ez'enjawulo g'omwagizi we tetumanyi g'okiraba otya ne twabira subscribinga Region Media. Omuyimbi owookubiri tuyina Anon Prosper. Anon Prosper ono eddoboozi lye ya njawulo n'engeri gy'asenzeko ebigambo ne tutunulira mu 2021 mwali mu nnyimba ez'enjawulo mwana mulenzi ono ze yatuwa ezatusigala ku mitima nga tulowooza ne 2022 ayinza obba ow'enjawulo gy'ali n'erifa abawagizi be. Finger Region Media tutunulidde omwana ono 2022 oba gw'omulaba wa. Don't forget to subscribe. Tuyina omukyala Martha Mukisa. Martha Mukisa tumujjukira last year yatandika n'essango ng'alina edikenzo n'agatako iti ez'enjawulo ndowooza tugenze omalako 2021 ng'ayina akayimba kabize era nga katrendinga kabireku ne ku top chart nga kanamba emu ndowooza 2022 Martha Mukisa tumuteeka amaaso. Don't forget to subscribe to our channel kubanga video ziba nyingi zitukuwa naye nga fetumulaba Martha Mukisa mwana muwala ono ng'ayinza otuwa ekyenjawulo 2022. Mwana omulenzi omulala ye Victor Rose. Victor Rose tujja kugamba nti aze 2021 nedda ne corona yagenda okujja ng'ayimba nianga ayina iti ez'enjawulo naye asigadde amaintaininga talenti ye ndowooza medisi coronavirus mubadde batakolera bivulu tebabadde na kasente kamala kati ate bagenda bakola ebivulu ndowooza banaabana bagenda tuwa piesa ez'enjawulo ezigenda otutrendingira 2022 oba gw'okiraba wa fe tumutaddeko amaaso ndowooza naye muteeka amaaso oyinza ofuna music w'enjawulo okuva gyali. Tuyina omwami zekisi bilangirangi y'omu ku bayimbi kuyinza owuliriza music we n'oba oyina stress neegenda kubanga nze ndowooza alinga kopi kati ya Kabako lwakuba ni abantu basobola kufaanagana nze bwe ntandika obeetegereza mbalaba nga bagwa mu kategori emu naye nga ono omusajja tumuteekeko amaaso kubanga alabye yona awaadi ezimu zaamuwadde awaadi mu 2021 ndowooza yeetaaga n'awaadi endala mu 2022 amaaso tugateeke ku zekisi bilangirangi. Omuyimbi omulala easily terms more talented for sure ali talented ekisuse era nagwamu nnyo amaanyi we nalaba awaadi ezimu nga tezimu nominatinga neŋŋamba oba bayina bye batalaba oba abiba nominatinga bye bazitegeka naye munnaye tosakiremerako naye nga 2021 ono omwami atuwadde ekyenjawulo tulowooza ne 2022 tumuwe time. Don't forget to subscribe to our channel naye nga tukuletedde n'omwami Grekari. Grekari ali mu mpaka records counterpart wa yekibenda ndowooza ne guno omwaka gutandise atuwadde oluyimba the best thing ndowooza amaaso twanitandise ogamuteekako 2022 mwaita obuusabuusa muntu naye waliwo omuntu gw'ogamba
neguno mwaka yinzo tuwe chenja ulo. Drake ali talented. Ati talent yinzo bimu for singa. Haja tuwe chenja ulo. Fetu musabili. Tuino mwami mudra. No za kuva ku corona muyayu pakakati. Abadaja tuwe chenja ulo. Don't forget to subscribe. Tugenzo malako biyabini mugumu. Nga ina hiti ni uvinka ya chimuli. Na ingo ulira rhythm zichajia. Drekari, tuina mudra, tumusubira mwe chintu eche nja ulu. Dala. Ni ya tumuteka amaso. Tuino mwami Kristo Panda, tumula bidibanga ku TV. Ne musicale, tumula bidibanga dene. Na ye, tumuteka amaso bili ya bili mwebili. Ndaba atuwa hiti. Ezijo tukubila mabale ngili jibaga gude. Ezijo tukubila kubifuru hebimu. Nikuma TV, nikuledio. Tumuwa amaso. Kubanga, webanga nisuwa ngzevi niyo msaini inga. Ndohoza, talent ya ginda kuyongira amani. Tusembeza yo mchala Azawi. Ndobo za tata ni kumutunda kama soge mbili kumina muenda bili habili. Ngatuwa kuini mino. Nayasiga dala outstanding for the years. Ndobo za bili habili mugumu. Yewa defimera artist of the year. Mawadi ziziwa agavi. Atina utuni ya research kulaga. Nira yali achibwana. Ndobo za. Wakumusi mbiya utikawadika kodiyo. Nay she is a woman you should put eyes on. 2020. Ndobo za. 2022 ya mtu kwa inote ya kamasu. Weba likula video za Reason Media. Tukwebaza. Uraka wanga kuna kumala anguli kuchano za fi. Haba subscribe inga. Haba like inga. Haba comment inga. Tuwebaza. Tupagaliza. Wabona kwa ulunji. Na wala mwabulunji.